Abagara barunji mbadamu sinza kumwena Gamanya na dobozi yenza kuja Bashir ngabolicho Mbeba za mwe abazenga mfollowinga ku YouTube, ku Facebook, ku WhatsApp Ne kumikutuwe walala mwena Iranka kasanti temusiga dechechimu Katonda asobodo kubachi usanga itambigambo vyange Ne mutereza makaga mwe Kumanga liesira wenstandinze Wamu naba subodo kuwone indwa deziba tawanya Nga moja mu company ya Fia Otusa Harbor Research Center Esinga ni wakwa Ivory Plaza opposite Pioneer Mall Parking Abamu ne mukuba kumasimu gembamba wade Okusobulu kubanti mwetasa Mwebali nyo mwebali ledara Na kakano ninao katibu kenja galo kubawa Abagalwa abarunji Okuwana chintu chikulu nyomu love Abasajja bangi mukikozesa nga mutandika okukwana naye ate bwe mumala okufuna abaagalwa bammwe mumanyo kyerabira abakyala nammwe temutera kikozesa so ng'omukigambo kuwana kikyusiza ddala ate omusajja nekimutuusa mu layini entuufu omusajja wo ne waabanga omukiina gwe ku maaso kakasa ng'omuwaana nti hani onkwata bulungi ekikunjagaza onneegendereza Echo wano chikola ngo chivugambo muhagalwawo eh abadde abamuka ojja kulaba nga atani kukukakana okubanti atayagala okusanyusa okukwata ato bulungi okusinga ne kuwa muwanyi mwana watu omwagalwawo ne bolibo omukina mucho muwana nehinga kumaso ne kumema omugezeza kumulaga nti okikakasa kyoyogera tasobola kusigala chechimu chigambo kuwana Chikuwe kula ebirungi by'omwagalwa wawo byabadde alina byabadde yasirikidde munda mu ye. Ate era kigambo kuwana omwagalwa wawo kimuleetera okweyongera okukwagala okwannamaddala n'okukweyabiza kw'ebyo byabadde atyo okukweyabiza. So ng'ate singa onuutya okuwana omwagalwa wawo bano ab'emabbali ne bakisako ne bamuwaana otojja kusigaza. Omwoyo gwe gujja sigalira eyo gye bamuwaana. Nema kugama tino waliwo muntu akubuza kino ky'omuwaana teri muntu ataliko kirungi n'akaluja kukakola ne kaba katini bwe kati bwe kawane kajja kutunula ebirungi byonna byabadde asirikidde n'ensobizi abadde akuyisaamu embi ojja kulabanga azikyusa so lema kulowooza nti nno omwagalwa ojja mmotereza na kumunenyaanenya buli kaseera nabagamba kigambo kunenyaanenya mwagalwa wo kitta omukwano olumu otunda ku mwoyo omunoonye birungi ky'omwagalwa wo kyakolayo waakiri muwaayirize obeeko ekirungi ky'omuwaanako ng'omuwaayiriza yadde takiri mwana watu ajja kutandika kuza omukyala kyayogera kituufu kyagamba nti lokola bwenti Ojja kulaba ng'atayagala okukakasa nti kati atasobola okukola ekirungi ekisingawo. Kigambo kuwaana kiveeko kikutereereza omuntu n'afuuka ekitemagana buli muntu n'akubuuza yiyi kwote nga twali tumumanyi ng'omuzibu wamusobola otya mu kumuwaana. So nga kigambo kutambulira ku nsobi buli mwagalwa wo gy'akoze ekyo kikumalako omwagalwa wo n'abanga ayongera kuguba nakwonooneka nakukola bikulumya. Anani dobozi yenze Koja Bashir Tumida wila ku YouTube Typinga Koja Bashir Baja kulitili misomo jange mijitilivu Tumida wila kusubscribinga Ayetaze ebya kabibyo natuba na vyo Kakati gwe alinacho ya galo kwebu Zachona nja kusaba okube kwenye simu Eli 07-56-38-68-36 Kali mba kila njaba galo abalonji Bye bye